Mulinnya lya Patrick n'erya mwana n'erya mwe mutuukirivu, amiina. Oluganda mbaniza nnyo mu kwebula kwaffe okw'olwaleero. Mukama atuwadde ekigambo kye. Leero lunaku lwakusatu mu wiiki yaffe ey'omukaaga mu budde obw'omwaka. Era ng'ennaku z'omwezi ziri 15 omwezi guno gwennyini ogwa mukutulansanja, February, mwaka 2023. Kigambo kya Katonda eky'olwaleero, essomo erisooka livudde mu kitabo ky'Amasooka, mutwe ogw'omunaana n'olwomukaaga okutuuka ku lw'13 ate era n'olw'22 okutuuka ku lw'22. Ennaku 40 bwe zaggwaako, Noowa n'aggula ekituli ky'omulyango gwe yakola mu lyato, n'asindika ebweru namuŋŋoona, n'agenda n'abuuka nga bw'agenda bw'akomawo okutuuka amazzi lwe gaakalira ku nsi. Ate n'asindika ejjiba alabe oba amazzi gakendedde ku nsi. Ejjiba bwe litasanga we ligwa ne likomawo gy'ali mu lyato, kubanga ku nsi kwonna kwaliko amazzi. N'afulumya omukono n'alikwata n'alizza mu lyato mwe yali. N'alindirira ennaku endala 7 era n'asindika ejjiba ebweru nga liva mu lyato, akawungeezi ne likomawo gy'ali. Olwo lyali lirina akati ka oliva ku mumwa gwalyo. Noowa n'ategeera nti amazzi gakalidde ku nsi. Bwe yamala okulindirira ennaku endala 7 n'asindika ebweru ejjiba, lino teryakomerawo ddala gy'ali. Gwali mwaka gwa 6 ogw'obulamu bwa Noowa. Mu mwezi ogw'olubereberye, ku lw'olubereberye olw'omwezi, amazzi lwe gaakalira ku nsi, Noowa n'asitula ekibikka ku lyato n'atunula ebweru. Ettaka lyali kkalu. Noowa n'azimbira Omukama omwaliiro, n'alondamu ebisolo byonna ebitazira n'ennyonyi zonna ezitazira, n'aweereza ku mwaliiro ebitambiro ebyokye. Omukama n'awunyiriza akawoowo akalungi, ne yeerayirira nti, "Siriddayo kukolimira nsi olw'okubeera omuntu, kubanga omutima gwe guteesa bubi okuva mu buto bwe. Siriddayo kuzikiriza buli kiramu nga bwe nkoze. Ebbanga lyonna ensi lyerimala okusiga n'okukungula, empewo n'ebbugumu, ekyeya n'obunnyogovu, emisana n'ekiro, tebirikoma mulundi mulala." Ebyo Mukama yabyogera, Katonda yeebale. Twebule ne Zabbuli 10:15, ennyiriri 12 okutuuka ku 13, 14 okutuuka ku 15, ate ne 18 okutuuka ku 19. Ekiddibwamu kigamba, "Nja kukutambirira ekitambiro eky'okukutenda." Nja kukutambirira ekitambiro eky'okukutenda. Evanjiri evudde mu Maliko 1:8, 22 okutuuka ku 26. Mu budde buli, Yesu n'abayigirizwa be baagenda e Betisayida, ne bamuleetera muzibe, ne bamwegayirira amukwateko. N'akwata muzibe ku mukono n'amuggya mu kyalo, n'amufujjira amalusu ku maaso, n'amussaako emikono, n'amubuuza oba ng'aliko ky'alaba. Ye n'atunula waggulu n'agamba nti, "Ndaba abantu balinga emiti egitambula." Ate n'ayongera okumussaako emikono ku maaso. N'asooka okulaba n'addawo ng'edda, n'alabira ddala bulungi byonna. N'amusindika addeyo ebweru ng'agamba nti, "Ddayo ewammwe ne mu kyalo toyingiramu." Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Abooluganda baagalwa, ekisa ky'Omukama. Ekisa ky'Omukama tukiraba. Katonda ow'ekisaasaasira buli lukya atuddiramu nga Muteesa bwe yaddira mu bwobugulu obutono. Munnange
atuuka ekiseera n'agamba era mmwe bange tuwulidde olugero lwa Noowa nti Katonda bw'amaze okulaba ebintu nga bwe bitambudde ne yeerayirira ng'amaze okufuna ekitambiro ekya Noowa n'agamba neerayiridde siriddamu kukola nsi bwentyo oye Katonda ow'ekisa kyakuyiga kyekirimu ekyo bannange tusobye omukama tusaanye twenenyenga tusaanye bulijjo tubonererenga Katonda alina ekisa omutima oguboneredde asobola okutusaasira n'atuddiramu ekyo nno kyekisa ky'omukama kye tusaanye okwekolanga buli lunaku era nga engeri gy'anaalabamu okusaasira okutusaanidde y'engeri y'okumwetowalizaamu era ekisa kye kyongera okweyoleka ne mu vvanjiri atulaze nti omuzibe Yesu amukwatako n'amuwonya olwaleero tulina obuzibe bwa ngeri nnyingi abamu bazibe mu mwoyo abala bazibe mu mubiri oboolyawo amaaso gaffe ag'omwoyo gaazibadda nga twewaana nti affe tulaba kubaaga okungulu gatunula naye abooluganda baagala twesabire Katonda ky'alindidde okutulabamu kwe kukkiriza okweyolekera mu bikolwa naye oluusi twogerako kwogere kubanga amaaso g'omwoyo gaazibadda omusajja ono bamukutteko ne bamuwonya Yesu bwe yawonyanga omuntu ow'ekikanga kino mu bizibu byonna ng'agamba ebibyo bikusonyiddwa kubanga yalinganga akimanyi nti baalowoozanga nti oboolyawo omuntu okubonerezebwa atyo yasookanga kubeera ng'alina engeri gy'asobezaamu omukama tomanya bwe tusobya omukama ekibi kisobola okuba nga kireeta obuzibe obw'omu mwoyo ate n'obw'omu mubiri twesabire omukama atuyambe bwe tuba tulina byombi abiwonye abikwateko kale nno olwaleero nsaba omukama akwate ku buzibe bwo n'obwange tuddemu tubeere nga tuli balamu bulungi tujja kusobola okuwona omukama oyo bw'alagira tewali kigaana anti olunwe lw'omukululukira empima amaanyi abantu baadaagananga okukira olwa tampoobe abantu ne babeerawo nga ge bakomba ennaku e bayonka butaaba naye Yesu bwe yayingirangawo ebintu nga bidda mu nteeko oluganda oyinza okuba olina ekizibu ky'oyitamu oboolyawo ng'embeera si nnungi tewumya nakabululu nkusaba Yesu ogwe tuwulidde alina amaanyi omusaba agolole omukono gwe oguwonya akukwateko ng'ekisingira ddala mu byonna bw'azibula amaaso gaffe gabeere ga mwoyo gabeere ga mubiri tujja kwesiima nnyo tujja kudda mu mbeera etugwanyiza okukola obulungi n'okuweereza obulungi ng'olwo tweyagala tuli balamu kale nno Katonda oyo w'ekisa bulijjo tumukoowoolenga taalemenga kutuwonya oluganda mbaagaliza olunaku olungi nze Father Godfrey Katose mwogerere okuva mu kigo kya Trinity omutuukirivu ekamwokya omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omwenza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe omutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe n'emirembe amiina mweraba.